po jako akawuwo bana Uganda banji watu walikuwa mumbera eyo framing wa nti oli tuzo mbera iyo kya ine kana no mtu yataka leo musako musango ogwa criminal ogwa kutta bana Uganda banji baze batusibwako ebikolwa ebityobole eddembe lyabwe erange ensonga eno yeje yabavubuka okuva mu bibiina ebyenjawulo ebirafuma n'eddembe ly'obuntu okuli ekya concerned citizen activities lubaga social justice center African Liberation Union isako n'ebirala okutongoza kaweefube gwe batuumye delay of justice in Uganda must end ngono bagambye nti wakumala omwaka mulamba ng'abumbujja okusobola okulwanira bannayuganda twali tusaba tetwali tubasaba lukusa twali tetusaba lukusa twali tusaba bajje batwegatteko mu kwekalakasa kubanga eteeka ligamba wa Article 29 nti abantu bonna balina eddembe okwekalakasa kasita mmamba temulina kyakulwanisa naye mu lukungaana lwa bannamawulire lwe basookeddemu balombozza obuzibu obuvuddeko okuzingama kw'emisango mu Uganda nga Kosebe Ronald agambye nti enguzi esusse mu kkooti ssaako ne mu kitongole kya poliisi yeremesezza okusala emisango n'obwenkanya ssaako egimu okulwisibwangawo. Tukunganye era leero tutaddewo okutandika okulwanirira obwenkanya kye twandiyise justice nti mu ggwanga lyaffe mulimu obulungi. Okuluisa justice kisuse nnyo kati wano we tuzeye tukungana ne tugamba nti okuluisa obwenkanya mu Uganda kirina okukoma kikyabutulizi mumanyi abantu baffe abali mu makomera abafundirayo ababona abana abagezaako ssala ne zibeeri muzigaana abamu waliwo emisango gye twerabiddeko ffe ffennyini nga omusango gw'aba Aliampa Jackson ku nsonga y'amataka balina enkayana zaabwe one bamugamba muteekako gwa butemu bano basinzidde wano okusaba gavumenti okwongera ensimbi mu siga eddamuzi kibasobozese okukola emirimu n'obwesimbu ate mu bwangu olw'obwenkanya mu bannayuganda busobola okubangawo. Abantu batandika okwegima nti abalamuzi baali tebakyatuukiriza mulimu gwa kuweereza bwenkanya ekituuka abantu ne batandika osaba nti twagala bakabaka batukulembera wakingisa olwo webakiramu nti kakati nyekino we kituuse eggwanga abantu tukoye abantu bafunda bafiira bwereere abantu baffe mubalabyeko bakakembo baani babuwembo bonna bafiira mukomera tusaba nti okulwisa obwenkanya obutabeera obwenkanya mu Uganda kikumi. Makanga Alexi akinoganyizza nti n'abalamuzi mu kkooti batono ddala nga bagwanidde okwongerwako kisobozese okwanguyiza emisango gy'abantu era nga bano balombozze n'obulumi abantu abali mu makomera bwe bayitamu nga n'abamu basibwa watali musango abamu ne batuuka n'okufiirayo ng'emisango gyabwe tegisaliddwa kyebasabye poliisi ssaako ne tusiga eddamu z'okwetereeza. Ate ababeera batwalibwa mu makooti ne weesanga ng'okubawa bail oba okubawa okweyimirirwa okwa kkooti nga balina n'ebisaanyizo ebikakatwa ebyetaagisa gamba ng'ababeeyimirira wabeera nga balina emisango emisingo gye babasabye nabyo nga bayingirira baba bagiyina naye abantu abo ne balemesebwa okweyimirirwa ku nsonga gye tutayinza kunnyonnyola era kitwagala abantu batunnyonnyole kiki ekyo kiviirako ekyo ffe tulowooza eno ndowooza yaffe teyimu kubireetera ebyo ekisooka omulimu enguzi okumbekedde kkooti za Uganda. Bano abadde babagalidde ebipande oluvannyuma batandise okukumba mu kibuga Kampala wabula nga poliisi tebaganyizza era ng'olubadde okusimbula poliisi okuva ku mini price n'etandika okubakwata nga n'oluvannyuma poliisi eriko ekkomera etuuse n'etandika okubayoola nga bwe batwala ku CPS. Bane mugene mukole mirimu. Bino bya mwasa miliyoni tebibayamu. Kanyike Kevin Z yakusakidde gulire lino kula ABS Television. Ah.